Amanya gange nze Alex Tango okuva ku Tango Creations era nga ngenda okuba nga nkuyigiriza engeri gye bakozesa mu mita atukanika amasimu. Nga mita tuzirinamu ebika bingi ebyenjawulo. Tulinawo enzirugavu, tulinawo eya kyenvu era mu butale wonna gino gyasangayo nyingi. Tugenda kukozesa eno era ojja kuba ng'olaba bakanika batya amasimu nga bakozesa eno mita. Mita yaffe eno gye tulina erina ebitundu bingi ebigiriko naye nga buli kitundu kirina omugaso. Tulina wano ewali akagambo off oba okuggyako era nga off yaffe eri awo era nga oba ovudde mu off ekulaga nti ezizzaako, wezzayo mu off eba evuddeko. Tulinako ekifo ekisinga okuba ekyenkizo mu kukanika amasimu. Tulina wano olaba busimbo obuliko oba ka V minus ne budooti busatu wansi. Kino mu lulimi lw'okukanika amasimu kiba kitegeeza amasannyalaze agali direct oba direct current, nti ago go tegakuba wabula gookya bwokya, nti tujja gasanga mu batteries okusingira ddala ne batteries z'emmotoka ez'amasimu kwegamba nga gali mu battery. Kati wano tulaba ka V ne kaweevu akalinga kazigizaga kaweevu kaffe kano, ago ge tuyita amasannyalaze agatambula nga agaddayo agali alternating. Era amasannyalaze gano tujja gasanga mu bintu nga TV ge zikozesa, ge tukozesa okwakisa zi balubu ennene, ago amasannyalaze ge tukozesa aga bulijjo egabeera gano aga kavi ne kasimbo. Naye nga wona agenda ku mita ez'enjawulo oyinza osangako obusimbo obulalalala nga wona aba obutegedde mu ngeri ez'enjawulo. Then tulinawo zino simbo zolaba wano wansi owali kano kantu akalinga kasi wansi nga kaliko obugulu awo ke tuyita ka homes. Era ne kuyamba okupima resistance oba amaanyi ga IC yonna gyonna aba opimye ku board oba diode yonna opimira wano. Waliwo kano akabonero bakayita continuity nga kakuyamba oba nga opima okumanya amasannyalaze oba gava ku point emu oba ekitundu ekimu okutuuka ku kirala oba nga okanika amasimu. Ate kano kasimbo akalala buno obubiri ffe tetubukozesa mu masimu wabula bukola mu kanika ma TV ma radio. So naabwe oyagala okumanya ojalawo vidiyo bw'okukanika ama TV then n'obuli wano eno era nabwo kyekintu kyekimu kye bukola. Okusingira ddala tugenda kusinga kwesigama ku buno bwe tukozesa mu masimu. Buno obutuli bwolaba wano wansi wano obwo buli bwetooloddwa. Ffe tetubukozesa kuba masimu tetulina ngeri gye tubwetaaga bukozesa, naye bannaffe abalala bakozesa mita ekikula bwe kiti bo bwe bagikozesa. Era nga kuliko ne buno bwe twandiise COM gye tuyita COM. Wano we tutera okuteeka negative yaffe oba gye tuyita probe yaffe oba waya yaffe enzirugavu. Era nga wano olaba wali obusajja akasiikana kalina amagulu abiri we tuteeka waya yaffe emyufu oba emmyukirivu etwandiise eya positive. Kati okutuuka ku kino ekituli ekirala oba opima amasannyalaze nga amangi okusingako ku gano we twesanga nti tujja kujja emmyukirivu eri tugiteeke mu point eno esemberayo ddala waggulu lwansonga nti yeekola mu masannyalaze amangi okusinga ku ge tuba tupima nga gali wano. Tulina waya zaffe zino bbiri nga bw'oziraba ezituyamba okugatta ku mita era ne zituyamba n'okuba nga tugenda okugatta ku kye tupima. Nga waya zaffe zino ebbiri oziraba zirina emitwe ebiri. Tulina guno omutwe gwolaba oguyingira mu mita ate ne tubaako n'omutwe guno omusongovu. Guno omutwe omusongovu gwe gutuyamba okukoonya ku ekyo kye tupima ng'era buno obusayidi obulaba bwolaba obutali busongovu bwe buyingira mu mita. Era nga tugenda kuba tubuyingiza mu mita, tugenda obuyingiza mu mita. Guno omutwe gwaffe omuddugavu tuba tulina guyingizaamu ewali COM oba COM tuba tulina oguyingiza era nga gwe omutwe gwa negative oba ogwakasitale kaffe akatoolako. Ate guno omutwe gwaffe omulala ogwa red oba ogwa ekimyukirivu gwe gwa positive era nga tuba tulina oguyingiza woolaba ewali simbo eno ey'obugulu obubiri oba akabonero k'obugulu obubiri nga waliwo ne AM oba olina otteeka. Ng'omaze okuyingizaamu obwaya waffe muno eno
ojja kukyusa mita yaffe ogitwale mu kasimbo ka continuity okoneseeko kakasize ddala nti bw'oba bukola sound ng'omanya nti waya zaffe zikakasiddwa ziba zikola bulungi. We zitakola sound omanya zirina obuzibu. Era nga tukikola practical oba mu nkola ey'okukwatako tujja kikyusa wano mpola mpola ku kasimbo kaffe ke twalabye ke nabalazeeko wali aka continuity. Okonyeeko bw'oba bukola sound ng'eyo gy'owulira awo ng'omanya nti waya zaffe tezirinaako ka damage konna, ziba zikola bulungi era zikolera ddala bulungi oba okonectinze bulungi. Ogipimisa otya eryanda? Oba ogenda okupima eryanda obeera nnyo sokini ku manda ag'enjawulo kubanga amanda galina labels ez'enjawulo. Kati ffe nga lino eryanda lye tukozesezza lirina 3.7 oba 3.7 volt, ekitegeeza yo weba ekyajinga ekomako etandikiraawo ate okujjula kwayo kuli kunnya akatundu 2, that means 4.2 bwe kubanga eryanda lijjudde. Kati twagala tumanye woba opima eryanda okoze otya. Eryanda okola otya odipima? Eryanda nga tutegedde nti volt zaffe tulina 3.7. Bwe tuba tukomyewo ku mita yaffe eno nabagambye nti battery ogipimira mu direct current lwansonga amasannyalaze ga direct current tegakuba gogookya bwokya, era nga otunulira battery egwa mu kikaaki egwa mu masannyalaze agookya. Era wolaba kasimbo kaffe oba akabonero aka V minus ne budooti 3 nti ku mita yaffe we tugenda ogira. Oluvannyuma nga wetwogedde nti battery yaffe erina 3.7 ku mita yaffe wotunuulira saizi yaffe we tuba tutambula wano 3 teriiko, naye ate ngeno batulaze buno bumirumiru oba wetwandigambye obutonnyeze obutinitini battery yaffe esingawooko. Era battery yaffe esingawo wano mu 2000 mu butundutundu obutini na wano obudesimal obutini. Era battery yaffe ejja kuba ng'erabikira wano mu 2. Lwaki? Lwansonga nti 2 tuba tupima obuzito bwe twetaaga okuba nga tumanya. Ate w'osukka n'ogenda mu 2, that means oba kitegeeza nti osusseewo mu kipimo kye twagala okupima. Katujja kukozesa 2 kubanga 2 ge gali mu range gye twagala oba ekipimo kye twetaaga okupima. Era tunaatambuza mita yaffe tugenda gitwalawa mu meka? Mu 2. Nga bwe nyongedde okunnyonnyola lwaki tutedde mu 2. 2 tugassaamu lwansonga nti ge gasobola otuwa ekipimo kye twetaaga. Era obutalwawo awo tujja kuddira nga twagambye nti akapulasi kaffe ye waya yaffe n'emyufu, era akaddugavu kaffe ye waya ya negative oba ya minus. Kati twagala tumanye battery yaffe eno bwe tuba tugipimyeko ekyajinga mu ssimu tukikola tutya. Tujja kukwata kano akamyufu tukassewa ku positive yaffe oba plus, tukwate akaddugavu kaffe tukasse ku ki? Ku minus yaffe oba negative. Era wali ebipimo bye tufuna wali ku battery wali batulaze nti tulina 3.6 oba 3.6, ekitegeeza nti battery yaffe ne tugissa mu ssimu tesobola kukyajinga lwansonga okusinziira ku battery wetugambye nti erina 3 oba 3.7 wekyajingira wane eba tesobola kukyajinga kubanga eraga nti yasaze omuliro kusinziira ku kye twetaaga okuba nga tukyajinga mu ssimu. Era buli wosanga battery ng'esse bwetyo okusinziira ku kipimo kye bakulaze kyerina eba tesobola kukyajinga mu ssimu. Oba olina okuddira ebyuma byaffe ebirala bye tukozesa okwongeza ku muliro okuba ng'ekola ki? Ng'ekyajinga mu ssimu bulungi. Engeri gy'oyinza oppimamu eryanda ng'okozesa mita. Nkakasa nga otegedde engeri gye bakozesaamu multimeter nga tukanika amasimu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.